yes Bobby Wine nawe kityo asobola okuba nti akutte sente eziwerera ddala obukadde bubiri n'addukira lipazo liripazo y'omu ku bayimbi abato basiraamu babeera soba nnyo y'omu ku bayimbi abavaayo ne basitandika ne Bobby Wine nga bakyali mu movement ya People Power era ng'abantu babadde batunulidde Bobby Wine erise George nga bagamba ali selfish. Liripazo alina obulwadde obumuluma, bulwadde bwa mulubuto, asaza omulubuto ezo era nga Liripazo buli lunaku asasula emiliyoni 2.35 okusobola okuba nti ajjanjabwa. Yasookera wali mu ddwaliro e Nakasero n'avaayo kati bamutwala bombo. Omuvubuka ono yeetaaga buyambi obuyitiridde nga ssaawa zino ne mukyala we asuubira okuba nti oboolyawo agenda ku operation yeemu kubanga obulwadde buno bayisa bubi ddala. Bobby Wine mukwayo sente, bino bye yogedde era nga Liripazo oboolyawo bino nabyo bye byagenda mu maaso n'okuba nti bigenda mu maaso n'ebintu ebibadde byogerwa ku bantu ab'enjawulo nga byogerwa ku Bobby Wine. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamoli amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimso anamalo n'ekibaya Max Sudi Jr. Weebale nno kutambula naffe ebbanga lyonna kusamu ekitiibwa gwe munnayuganda ali mu Uganda n'ebweru w'eggwanga. I say big up on yourself there, nkwagala nnyo. Weebale kuba nti otukkirizaamu nnyo yadde embeera eri bw'eti, naye nsuubira Mukama agenze maaso n'okuba nti atutaataataamu kompolampola twesabire tusobole okuba nti tuwona ekirwadde ekikambwe kino ekigenda mu maaso n'okuba nti kimalawo ensi yonna, ekirwadde kya COVID-19. Nkwaniriza mu bitiibwa eby'enjawulo era kati tusobole okuba nti tuwolekera ekyatuleese olunaku lwaleero. Omusajja mukulu omuyimbi amanyikiddwa nga Liripazo yakuyimbira akayimba akamanyikiddwa ng'emmundu evuge anakakwata ennyo akamanyikiddwa nga agenda ogula emmotoka Liripazo lunabe outa lunabe music. Yes, omusajja ono ebibye si birungi era nga gaakaaba gaakomba lwasa lwakyesa lwakesa lwabala oluvannyuma okuba nti yafuna ekimbe ekikambo ekyamuyingira mu lubuto. Liripazo ennaku ekukwata nga wamutuseeko ali ku oxygen bamuteekako ebyuma era nga oboolyawo ssaala zo n'ezange n'ez'omuntu omulala n'omukono gwa Katonda gwe gulina okuba nti gw'omukwatako okuba nti adde engulu kubanga obulamu bwe ebyaddala buli mu matigga. Wano nno abayimbi banne basobola okuba nti bamudduukirira okuli Legendary Jose Chameleon n'abayimbi abalala newankubadde kino ekintu kyagenda politiko kyafuuka politiko mu kuba nti obaoliawo obaddukirira omuyimbi ono. Ojjukira ne Evelyn Lagu yali mu situation bweti naye abantu bangi basobola okuba nti bamwewala okuba nti bamudduukira especially mu biseera bye twalimu ebyakalulu nga bagamba nti obaoliawo yagenda ko mu first yagenda ko mu state house Liripazo almost kibaddenga the same nga bwe kityo ajjukira nti yagenda ko na meeting asale abantu ne bagamba nti obaoliawo ebizibu bye bajja bimaliza naye ng'ekyamutwala n'okugenda eyo obulumi bwali buyitirivu ddala era nga abantu bagamba nti obaoliawo yabatunze especially aba People Power. Bobby Wine for the first time akoze ekintu ekibadde tekisuubirwa. Bobby Wine atamanyi muyimbi is an activist mu Uganda mulanyizi wa ddembe ate nga alomera nnyo ku nsonga z'abantu. Bobby Wine yasobodde okuba nti akwata amajja agawera miliyoni 2 n'addukirira Liripazo kogata n'abantu be. Of course zino sente Bobby Wine yasobodde okuba nti alangirira miliyoni 2 naye ng'ate zaabadde zisukkamuko nawe ngeri bujje mukimanye nti ebigera mu maaso mu ggwanga bwewaayo akasente kayitiriva kuvuza okajjawa. Asobola Bobby Wine yasobodde okuba nti akwata miliyoni 2 naziwa Liripazo asobole okuba nti agattako ku treatment ye eno asobole okuba nti adde engulu mpolampola. Liripazo y'omu ku bayimbi abasitandinga ne Bobby Wine mu mbeera yonna era nga ye yawonako katono nnyo naye okugenda ekitalya nga mikwano gye Nobian Lee
wanono njogela kubanyi mingali lipa zone kabako abafuka ba activist babu yu paka lasti paka lasti paka lasti erango boli yao ensi yoneba deri ndiri ndo kumanya anti Bobi Wine mbutufa jukila bantu boba nedda jukila anti kulivirin lagu Bobi Wine yasobolo kumanti asirika eranga tuwali ya munyega paka kati yes ngabaga amanti boli yao singa ya muyambako singa bintu bya gwada so ensi yoneba de tunuli de kuliri pazo mumbera abo ATM ne muganda abo bena mankidwa nga Dax Vibes yasobolo kwanti akwata milioni 2 nadukira chaliwa mankidwa nga liri pazo mpola mpola system regera masono kubati echuka bwetyo eranga liri pazo wetuogerera abodi yafunye support okuva mu mikwano jeddala abamu nabera mukwano gono nata kuwa mkono wabulate bano basobudde kubantu bakituukiriza yes ansubira Bobi Wine amenye ebigambo ebyabadde byogerwa nti ali selfish yagala kulya eka teyagaliza nebisigadde obwe bityo ansubira zezimu ku point ezo zabadde alina okuba nti amenyawo end time eranga yasobudde kuba nti akikola ngamba nti bami quick recovery quick recovery msajja mkula mkidwa nga liripazo luna be music tukwagala limulamu blood wafe yes.